Mwaba do subira sente? Zinawa den subira sente. Mtuwa lukaga. Yes. Kati wa mga mbiye ntukumituwa lasa tunyongeda kwa kukundu. Yanga, mwina mga mbiye ntisepanga, sante tunyongpate mtuwa lasa. Isimala. Nanga matia kapere, toina kwetapu kwa sente. Mchulila, toina kwetapu. Kwetapisa sente zi nchi. Mchulila, zine sente tetusigaza. Boba kenda kula mwoku tebe. Boko achibina, kwa pepe. So nangye, yansu tepe nangye, kwa tete mtuwa lasa. Ino kuleti. Weye. So, zenange sende uyazi mpate. Nangye nasate uwa. Angazina batu ukeyo. Bano baba wadesi. Kana mtu aliyele solo kwebuza, ndi wakena kumachana ukini za kapele nwaji. Ye, akukira bulungi. Café, comme ça, on peut dire que Basa zao kumilio njina ni mpake mikuwa la Asatu Nibanga mamboka pele sente njini jesiku sani la Hey Inakwela nizu Sekela kashini Mbwa watu ya gala mbeka Mzena kate jagala nkaka kakate kutawagulo Hey Yes Nene wagamba Asatu kigaku sana Nyanga mbe mikwalo kakate kumi abili chigansani la Wabule mikwala Asatu chigansani la Ha Wawuli denga na pakuisi za mwa masoba Ila cheka na kumpisamu masu. Yes, kumpisamu masu. Kati wa rezisikade wazi wa diva? Rezisikade. So nga zo sengi, rezisikade. Baga mbusele bagira zikula mtewe kwa chibina. Ya kutani ya kwe kula kula nya. Nyinga ujiwa kisese banga na kukula? Yele ila cheka na linge ya nja uki ya ya ukanye na hali. Mchibina wafude mbukati? Che, halinge ile ya ngami mbukwamu. Senga wena kutene kwenye nduru. Asa tuwa. Na kutemwe mbi zezo. Nto, mbi ya mtuwaru kumi. Nyozika zake kumi. Nyozika zake kumi. Kati kumi nolikola mtu. Kati kumi. Mituwaru itano. Nengu ya ketagala. Iria. Yoku zikia javisa. Yeo, mwoka. Yeo, mwoka. Mwa jikila mwokuwa teta. Nyozi wa msao. Na kumile nda mbi zezo. Itagala. Chwa chiyamba. Chwa chiyamba. Ya. Mjala liyari dekuya doruata na kumi. Jale ya tarina kuya kwezi msini ya chumwa. Bang was a business. Kata kufela. Ok. Kakati, kuna jiba kusubiza wajiku? Mifaliso. Mifaliso, jiba nsubiza. Mkulupala. Mkulupala, ya tusubiza sengi. Hey. Million ni msambu. Wabula na ye agendo gulaba. Nga million ni msambu. Nga chengana ringa agamba ngeda kolachi. Msiri ya. Yena asalao na agama ku milioni msambu. Kakingawa bakote ku milioni nyo. Niwa kuwake mtuwala asatu. Niwa mpake mtuwala meka. Bala miyakona ati. Katye ku milioni msambu. Bala miyampaku mtuwalu. Kumi. Nangamba gendo ula nanda. Ama nagaji. Ago kufumbise waka. Nakani. Nakani goncha fumbise. Ate munange mani. Yela. Ye abachi mani. Yenga ye waloza pala mtu. Zesende za tino kukote yambe mtuwa rukumi. Yama nchi hafu mtamanda hafu. Kwari mwezi chini? Msegera. Kwari mwezi chini? Kwa hakuna katuli mungu wa kumi na kumi. Yes. Mungu hafu mtamanda katuwa rukumi. Nenga milioni msafaroke nazi kwa sisa achi mazi.
million msaka omuntu asobola okutandikawo ebintu munsi omuntu yenna kati abantu abasinga abategeera kati abantu abalowooza aga akapere kalina kitasaana sente naye nga lwange nange ndi muntu oli muntu kituufu ndi muntu kwaffe nga twatuulibwa kakati kapere lwaki wasalo nogenda mu kibiina kya sebanga notagenda mu kyama bugingo basalo bani okugenda mu kibiina kya sebanga sebanga alinga yankaka alinga yakaka omutima gwange kati kukaka omutima gwange byebino ate byansasi kuwaako yes omukyala ali ati omukyala waali awo galina buso omulinamu omwana omulinamu abaana babiri abaana babiri balina emyaka omulenzi alina emyaka ena omuwala alina emyaka ena mumaze emyaka ena omuwezeza emyaka ndoza kubana muwangalira mu 2011 emyaka mukaaga ofumba omukyala waabwe nagendayo era ne bazadde bamani esenga mumani okwanjula tugenda kujja kuba mbategeeza kwasijja kwogera kwanjula nga kyete sente teziriwo ate nga bano bazizanyiramu bakuwakaasa bano bali tuzanyiramu bampaakaasa tusegera amanya go amanya gange original omu bwati kampeni wamu wagala kuki embeera ze zabulijjo ziri zikyanga mu mwana kapere omanyi wansazagge wamugonza sikumugonza naye era yamanya nti omama wabaana nina okweyisa bwenti kapere atukolabaki kapere okuba gundi ono omukyala weeru yaani omukyala wa sekirinja mami kulisi kulisi kuba weyakuwa ku sente abantu bagamba notukyayagala kukola obeera osabiriza njagala ekipe kyo kiri luli nti wali okola wekolerakuyaye okuba wanesitira ku sente amaanyi gakugwamu omwoyo ogukola gwakugwamu omwoyo ogukola gwanzi gwange kovidi yatumalamu omwoyo gw'obutakola atya nti kovidi buli twalinga tukola nga seere tuzifuna twekozesa tukolaki naye ate kovidi weyaggwawo ate ne tubeera nga tetulina byakukola baka tuli twalinga tugenda mu makiraku nga tugenda mu mbaga ez'okwanjula nga tugenda mu bivulu nga batuwa ku sente so kati eno embeera weyajjawo kati omuntu yenna aba asaanidde okuyamba omuntu gundi takola gundi aliddeki gundi aliddeki kati mami tulisi mwebaza ate mukama mwe byayagala okitegeera nze nsaba mami kulisi bwolidda mu uganda bambi ntifukamira mu maaso golinikwebaza kubanga byatukolera asinga bangi abatayaaya sikulimba kubanga wali abasajja abasingaulirira emikwano gyaulira anti kiwulirira wali abantu abamu nga balina sente zibayitaba naye nga tasobola kubalinaga nti kanyambe kapere kanyambe gundi wakamwe kasente wakamwe miliyoni 5 kapere atandikewo kale projekiti ye gyayagala ati ye mami kulisi gyasobola okubalinaga nti kapere nkwekwadde miliyoni bweki genda otandike kino usegera bangi wali abagagga kati omugagga mpoku kigongo omugagga mpoku kigongo oyo yavayo naatuyamba muganda wa mpoku kigongo stephen oyo naye yavayo naatuyamba omugagga amu oyo mugagga amu yatuwa emitwalo 20 walina sebanga basulya ate sebanga ku mitwalo 20 aga mpaka etaanoyabeerakusoloza ye kati ookwa yantwala omugagga sebanga okola bubi osegera okuba ye yantwala omugaga nabaabwe makukula omugaga kati kukitegeera kweka etaano katnotwala 15 kati ebyo katubeba abantu bannaffe tetubeera nabo ngababa bamani tolina bukunaanyiibuzembizozirun embizi ngirundira kikumba yewalina ettaka gange wagula n'ettaka yes mayiro nayika yika 2 ezetta zirimu kasooli kati wagasemu embizi ngenda kuteekamu embizi
kubanga emabali solo kubira ye ekiyumba ekyembizi solo kubira we chimba chembusi awashikade solo kuba we chimba chenkoko kusekera soka ka abantu abasinga abamukati sadu abantu sina chikola na yenga oliyeno omusaide ntulokole bitu mbele eno kola kuwa mtu kwa ninga mani chi nzengole ila wana wana ya mkazi kwa hana so tuwendi wa mkutu mblambu nsiku hebi wengi kola osanga bivite ndo kola chi kubaya amba kubaya amba kudeo kudeo yes wabate mdu imbaru alu no waba imbi abanti wa urusababu ni president wachi wa lugenze kako tezo wachi wa lugenze mdu imbaru wa umlangira suna no yako mworuli Ajenda mwenye dibu ya busho shote. Baku shote. Nengo kola. Wabadai kalo kubamba. Ajenda kalo kubamba mpato cha koko kaya kola. Nje nengo kola. Wanga ne kanga mpato cha koko kanga abaga kalo kuki lidom kule mbele kuanga. Nenga muna yoyaga kalo kuka nenga baga kalo mla kubi nengo kola. Nengo kola ni kanga mpato cha dibu ya kwenye wa president. Yagenda nenga mwa yagenda. Yagenda wa president. Yayogera yochi. Iwe ya java yu, kaina pasa kibamua. Taba gamba nga chechima. Ate ya gamba ni. Tuwadu, nafetuwa kutepi. Kubi uli ya guli, kubilaba. Kutepi, kubilaba kula lulu nambo. Yes. Aba soso. Aba soso la nema nga. Jigu siku no katonda kaina kwa soso la. Ate katonda kwa tisinga takulachi. Tiyebaka. Tiyebaka misana na chilo. Alaba chibi ne chilo. Segera, Wa ba galaya ba ka. Ndio. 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 Ndio.